Bajjo listi y'abayimbi yino agifulumiza ate nga byo ebya Fifi the Queen ne MC Katsi tebigwanga ate nga ye Pastor Bujingo n'abasiramu bannange kika kusaidize yongina kubambibwa mu bujjuvu waneno ku Meran K News atanaba subscribing amkwano kusaba soko subscribing liking eno video sharing a commenting ate kako notification bell enteka video tojisubwa naye nga muli mutyamu asibye mutyamu asize mutyamu kansibire muli bulungi yonna gye musinzidde okulabira atandikiddekoko eno ewa mwami Bajjo. Mwami Bajjo yavuddeyo n'akola listi y'abayimbi abasobola okukuleeta kasente mu zino festive season. Eleno listi naddala yagikoledde baneeno abategesi b'ebivvulu n'abateerako abayimbi abasobola okubaleetera kasente mu zino ennaku enkulu ze tugenda okuba nga tugendamu eza Christmas, Boxing Day, 31 First. Na yakoze listi ey'abayimbi abiri era munambemu yataddemu Bobi Wine, namba 2 David Lutalo, nateka Msindi, Shiba, Spicy, Big Eye, Palaso, Jose Chameleone, Winnie Nwaji, Juliana Kanyomozi, Rema n'abalala obanja Azawi. Naye nanoonyeza listi nanoonyeza Kenzo ku listi nga tolowooza Kenzo kwali Alien Skin naye nga taliiko, Liam Voice taliiko, naye bannanga ababanna ng'abakubye hiti guneeno mu mwaka naye ye teyabataddeko n'engamba kade kangende ku listi y'aba promising artist ndabe oba na oba kwe bali natuseeyo nga nako bambi teyabataddeko kuneeno abamu be yataddeko yataddeko Karo Nantongo, Lydia Jasmine, Fikfa Mike, Fefe Busi, Karakasita, Crystal Panda, Kabako, Ziza Bafa, Nane Aroma. Ate ba comedians be yataddeko abasobola okuleetera kasente mweno festive season yataddeko Amoti, Mariachi, Maulana and Rainy, nateekako ne Madrata and Chico. Ate ba legends yataddeko Sebatara Gadi, Kabiye Semboga, Chance na Lubega ne Wile Mukabya. Listi ye bwetyo bwe yagikoze naye nga tuzeeko ko eno ewa Fifi the Queen ne MC Katsi munnange ebyabwe tebigwanga. MC Katsi bambi yanyiiga ebigambo bya Fifi the Queen byamutuula ku mutima era n'ebimusigalako. Yavuddeyo n'agamba Fifi the Queen yeewaanalwa kuba ali mu Canada, eyo gyayita first world country. Mbambuno ye eyagendayo bugenzi for vacation naye ye ayagala Uganda, ayagala waka. Nagamba Fifi ne woye kazatya east or west omis the best. Nagamba singela factors zona zari constant teyandigenze yagenda lwakubanga Uganda emulemye. Nagamba yandimuwadde nnyo n'ekitiibwa kuba Uganda eyamulemye ye MC Katsi agibaddemu yamusangamu mu industry era amuleseemu ate mu Uganda akyalimu akyagisobola. Naye kasoke matereko video ye mujawulireko then awo maaso tukomewo ne Pastor Bujingo n'abasiraamu bannange kye bamukola kika naye ngayo video yino tukomewo. Just 5 years okubee Bulaya alina achievement agiyita achievement. Fifi fe twagala kujeyo kuwumula yalooza kinene nyo sana achievement bintu byokukolera mu third world ne bakutwala mu first world. It's not an achievement. Tell me you have a house in say London, or you have a green card, or you have a business, established personalized name business. Then but you are abroad and you think it's an achievement. There's no place like home. Home is home. If all factors were constant, mwali badde wano. Maybe abatwalanga wano waganye. Kati fa abasoboddewo nga temwatusanga nawo. Nga tuzeeko ko kusaidize eno waliwo sheke yavuddeyo n'atabukira Pastor Bujingo bubi nnyo n'amugamba, ssebo n'ebizibu bye bikulemeredde oli ku nsonga za Busiraamu, ensonga za Busiraamu wandizivuddeko wandizeesonyiwiye, ebyo byaddawo n'ovuma abannuupu n'oyogerako abannuupu ne battabaako kyonna kye bakukola. Fe Abasiraamu tuli bakambwe, weesonyiwe ensonga zaffe. N'erinnya lya Bujingo n'alimuggyako yamutuumye Budingo. Naye bijanyuma nga mbyerabiddekera nga mbyeoliriddeko video yino ngenda kubanji balekerako naye nga mbeere bulungi mweraba. Bujingo ebizibu ebikumala bingi, soroza kuŋŋaanya ssente mu bantu b'okuŋŋaanya obusimbi
Nozimba kalina ejindi muri mu tent. Ebizibu bikumala. Obusiramu hands off. Ojja kufuna ebizibu Bujingo. Ebizibu akakamanyiro kogenda oleta. Buno obusiramu si people power. Buno obusiramu si people power. Fe tuli tayari okuruzingo obulamu bwaffe. Ne Allah aleme kumanyirwa. Tuli tayari. Nyini nseno. Eno si people power gwe Bujingo. Jiwamanyiro okubeera nga buli kaseera ovuma. Toddamu okuyasa myaka mwa. Kukatonde ya kutonde la kubanti ngo tumanyi. Bera mbizibu bye. Ama kaga kulemie. Ye pastor yo cha Bible attention akotinga mu Bible. Ama kago gakulemie simanyambo akalege obukadde bubiri. No tunulira obanaye. Era banaye Allah jalla jo banaye go yami obulunga mu Allah. Bukadde bubiri at his age. Ebintu byo busilamu tebikwata ko. Si kalweri achibuli kabe Supreme Council. Toyina buyinza kuogera ku mufti. Toyina buyinza kuogera ku mulangira na kibinge. Toyina buyinza kuogera kwa amiru yenna. Toyina buyinza kuogera ku musilamu wadde muri wa mayirungi. Bera ku bizibu byo gwe Bujingo. Eno tosibantu wabule eno njovu. Fe tuli bazibu. Tuli bazibu. Okuruzingo obulamu nga tugenda mujjana. Basabula babuleka. Manya bizibu byo Bujingo. Manya bizibu byo. Oddemu gwe yasamya akamwa. Bino birekete bikwatako obandira ngo yadizayininze ebyo tebikwatako abona balina nsonga zaabwe fe tuzimanyi tebikwatako kyo si kuvaayo okukutandika nno kumanyira manyira manyira abantu bomanyidde okumanyira fe tuli bazibu fe ku ddiini tuli bakambwe tetulina kintu kyonna kyonna kitulabawo abadamu fe tusobola okwemalira ensonga zaffe Bujingo neyogere ku busiraamu Bujingo. Walaba jajja naye tetusobola kumukkiriza kuzoogerako. Jajja kennyini tetusobola kumukkiriza kutoogerako. Eno nzikiriza nnyini nseeno kumwawula na nabbi we mu kabuli ky'ekigendo tutaasa ky'ekitaasa ensi yonna kweyimiridde ng'oddawo otandika okwasamira akamwa. Fa ku bibyo bandigazo beera mu bibyo beera simanya n'ono simanya ono tedi simanya beera mu kikulukuto byo simanya beera n'oyo omukozi wo. Bera mu bizibu byo Allah jalla jalalu watusasire namwe abasasire barakallahu lakum wajazakum.